nti ennyondo kakulu takulirwa ennyondo te ennyondo tekulira jjinja ennyondo ennyondo baagiteekawo obuteesi ejjinja was created by God. Abaganda bakuga kakulu takulirwa abaganda baaliwo wano Museveni took advantage of Buganda. Abasajja bali abalukaida basoma. If you kill Katumba Wamala, you can plunge the country into a civil war. Abaganda ni batabuka. Hey. Mukubye abasoga, mukubye kadaga, mukubye mutadde wali, munabera omweka. Kubanga nkubulidde ne kugamba. The first thing I've told you, nti alukaida tekulirwa abasiru. Babala. Alukaida kulirwa ba PhD. Limiteriyo. Omukulembeze yenna bw'akula balwanira obuyinza naawe wennyini ewakanga okuze ng'olina abakazi bangi abaana batandika okulwana olw'obusika ekinaakyo tibamubaza kubanga bafuuse jjajja kakati Museveni bamubaza akyalina emyaka abiri natigiwera obwo sibawo batosibawo tegikyawera kakati tuyina ekizibu mu byobufuzi tukira bayipola Museveni ensobi gye yakola yagoba Bukenya n'agoba n'embabazi abasajja ata bagezi tebali bagezi bana ababiri bw'obateekawo beekubanga bokka ye Museveni n'apulaani tukiyita bayipola omulangira saabalangira abeera distant relative of the Kabaka. Why? Bwatula kuna mulondo. Abaji tutu. Ni wakuba mujakuza abamu wambi. Kakati because of this fear, kakati mu Uganda, tutu sekumbereyo. Whether you like it or not, people are positioning themselves to succeed Museveni. Even if you go to Parliament, and the Parliament enacts law, 7 years, there are two factors. Even if you extend the president term to 7. Yeah. Have you negotiated with God to extend the life of the president? No. Timuseveni abala kunze kwata abaliza. Tiyantegera. Ntinje bwemva wano siko mawo. Yakwanda mayindinga. Ye yali alowoza. Era namutunulya bwenti. Omanya okuwandika. Museveni yagamba. Do you know how to write? Nemugamba de nkozesa aji. I've been your press secretary for wound. Nga ahambolinga. Nzikirize kye nkola ki? Kya kugamba. Kya ngamba. Yeti yategeera nti nze sijja kola ino. Ngamba nti jembe bwe liwulire sasi. Liduka. Liduka emisinde miitiri. Era nango lunaku lwenja nyo. Ngamba nti dogoti lya fe. Awo nako lwenja. Kwenye mundu wa shiriki. Bwe liwulire sasi lya katuka. Lunaku lwenja. Nienda kusiba wafe. Kwe tulabe chikere chino. Stroke seriemu. Ichina lasi jina mwa stroke si. Chine ichina. Chichikalu. Endogoti uye ni tambo. Kati ndi half dead. Eno stroke si. Baji tute. Abakuru. Abakuru baji tute ye. Unyirizeno weri. Umayinze ni mtu wa shiriki. Uli mtu ufu. Nje ni mtu wa shiriki. Esibu. Umuzi kutusapa kujeja. Awe na agwa nete bagambo na zara kitawo ate nze mbauli yanga boogera nebwe nkubulwa le kwene simu yanga nemba kubira mbakubiranga boogera neje kamba bulire egwanga lyonna omukulembeze buli wakula wabira wekizibu mukwanga bwakula mu myaka oba bwakula mu myaka tibamubaza kubanga bafuse jjajja kakati Museveni bamubaza akyalina emyaka abiri natigiwera obwo sibawo batosibawo tegikyawera kakati tuyina ekizibu mu byobufuzi tukira bayipola Museveni ensobi gye yakola yagoba Bukenya n'agoba n'embabazi abasajja ata bagezi tebali bagezi bana ababiri bw'obateekawo beekubanga bokka ye Museveni n'apulaani n'ayitawo tukiyita bayipola oyo gw'olaba wa Ivory Coast nga Bugoni Kotala oli Felix Bugini yabalekawo Nyerere
yaina Sokoine Edward ne Gould ne Salimu Ahmed Salim Moi yali mugezi yagenda nagoba Kibaki namuteka minister ya health yes nalese Joseph at Kalanga umuchukuyu namutekawo waite emyezi eki yowesatu namujawo naleza Professor Saitoti Professor Saitoti nga muchukuyu tamanyiru chukuyu mamanyirulimiki mama we mumasai kitawe muchukuyu kati yakulia wa mama we Kajido North Chigambo Nairobi Chigambo cha Masai ekitegeza walichi amazza amalungi okay. Nairobi ekyali kitundu kyabaki kyaba Masai kyaba Masai olwokuba baba batambula butambuzi nga bana abalunzi be previous abakikuire bakiwamba mwe yamalako omwaka nga talina vice president nga kyanoonye kiki to put order mu government ye sina musika ngeri mukambwe mmanyi nga agitation yeyitiridde nga bw'olaba olwaleero nti Uhuru Kenyatta yakola statement this is my last and final term government emulemye why government emulemye lwa nsonga nti kati tebakyamubalawo batunuulira bali bajja abatunuulira bajja batunuulira Ruto ono talina future kyobulaba nti singa Museveni abadde alina term limits baali ese nga buli omu ayagala amusikire yes ekyokubiri Museveni bwe yagenda mu nsiko yamala emyaka eki mitono nnyo singa Museveni gwe tunuulira ANC eyaba Mandela Mandela agenda okuva mu kkomera nga mukadde abazungu baagamba Mandela bw'olemera kuba pulezidenti Mandela omanyi yalitaka abamaziga Mandela yalitaka abamaziga baamukirizanga kusima lwazo obuntu ne bumuyingira mu ki mu maaso Mandela bw'ava mu kkomera mukazi we wini yagenda omukebera mu batule nga nfu nga Mandela nga yafadda batule era Mandela yasaba divorce I'm the most and happiest person ku nsi nga omukazi yafuna ddala yanga man kodi mpofu yakola ku nsonga zonna abazungu be South Africa batta kurishani eri adumira amagye ga South Africa bano bali bamanyi mulungi nnyo amagye ga abayekera kurishani baamuta Mandela teyayogera why abazungu okuwa Mandela obuyinza baamala kulwanyisa ba radicals bonna gundi wini Mandela ne bamukuba nti mwenzi naye golowooza nti omukazi oyo mulungi bw'ati olaba mubukadde yali mulungi yaliyendedde wa nekisoboka okubanga emyaka 27 yagimalanga tayenze yalina gundi bamwitangani weyeyambisanga bintu byolaba nti bidole byayina yalina omusajja bwe bakwata Mandela yakwata ono yali mwana muto kuba Mandela yali awasiza omukazi n'amugoba this woman was a very peaceful woman kakati nkubuulire negamba I'm talking about succession yes tibali abazungu badde kiraaka bwe baali bagenda kuwa Mandela obuyinza Mandela bwe yava mu kkomera yali afuluma ekkomera yafuluma talina bugwa bwangatto lwaki wasn't used to die is good yatambulanga bwato nga bwayo omuserikale omuzungu yali akuma dikiraka nakuba saluti nafukamira nasuba obugwa bwa Mandela kivula baga this is a rain bosa usapika symbolism Mandela bwe yavaayo yalonda ba vice president babiri omuzungu n'omuddugavu omuzungu Mbeki ati Dikiraka yes naye emirimu egisinga obungi yagiwangaani Dikiraka yagiwanga onwaffe omuddugavu Mbeki yes naye balina ejje lyabwe eryabayeekera eyali ali kulya baamuyitanga kulishani baamutta Mandela naye okwana ne mukazi we naye nga bw'obabuuza
Kati mandere mia singa yaliwo umukazi nabera mukomera mandere te yaliwo siza yandi wasiza ne bambi umukazi ono yayendanga kwesanyusa neite yazala yo mwana atali wa mandera umukazi wakiri ayenda ne yale so mwana oyaba mubinyo umukazi yachikora immediate after mandera takes power yamulonda mu government nenga bamu destroy nzenyo ayagala mpofu ayagala ani kati what am I saying mbagamba succession kulishani yafa Winnie Mandela nafa Gwondi Tutu yabayambe nyo nafa bamuvuma kombechi yavuma Tutu namuvuma namuganti gwa kolagana nga na pasa aba ababuza accountability yes Umuntu yenabwa bagenda okufuga eggwanga Museveni yatakikozeeko Machiveri akugamba anybody who helps the prince to come to power must be destroyed lwaki ajja kujukira tibinakula nabo ku kyalo mirundi go bamanyisi yono okujja konzera nali mugezi I have ended up nali mugezi nali mugaga musomero Erang, neoma nyenti waliwe omukazi kuola mu parliament nga ye mupya nga kyali kiwale kiunya kusomero kitufu gwe image yo jikola ki no jijukira kakati Machiveri akugamba Machiveri yawande kitabu kibaita prince abantu basingo bungi tebakisoma ubaye gara okutegeera labo tubashoma political science batubuza ti explain the fact that Machiveri is the father of African dictators. Chitova chita Machiveri. Yavamu ba dictator bona watu. Abali mutawanya kwa kuluka luwafu. Neate Museveni, ngabo asome bitabo. Ate yekisoma tachikori lako. Museveni does not kill his opponent. Mbolide. Museveni does not believe in political assassinations. Yatani. Museveni. Ibe tatubi hongena ngaki. Andi mbolide. Museveni akuwa Europe. Museveni kati nyinzo kubuli. Waliwo omuntu mu family ya Museveni. Gwe bayogeddeko ebigambo yamutadanda house arrest. Yamaze kubulira ne bamwejereza. Ninga ibi yamukwatidde ng'ebintu tebitabuse. Andi kye nkubulira. Ti Museveni akukwata. Nakwata tinyefunza nage. Kye nategeera ku Museveni kiri eki. Nze kunze kweyakulira mistake. Museveni made a mistake about me. Why? Okuja mu state house. Yali alowooza nti ndi mwavu. I think Museveni did not study my family. Ti family yaffe. Eyinawo. Kakati ye Museveni yalowooza. Kwe mutwala ku bwa advisor. Mbasse mutadde kuba baali balowooza nti ngenda genda wa Mbabazi. Yes. Bwe mutwala naye ate nga tamanyi nze nali nkimanyi nti nakalema akolera tumwebaze nali sinza genda mpule nali nja tumwebaze mutte yemiseke Museveni yali akoze about me ne Museveni yali takimanyi nti nakalema akolera tumwebaze yali takimanyi bagenda bonna bonna fellowship yali yamanyi nnyo the only solution we are to take me abroad for studies over to release me nali nja bata Museveni Mwachi Museveni yakutwala bweru noso. Aha. Anti bali bamugambye kubanga nze na skill. Yes. I have a skill of mobilization. Kati the president was wrongly made to believe tinalinge nda wambabazi. Eranga ledi nga akakasajja kabukedde naka gundi bakuba nti ndaka wani nze ndi mugezi. Mujja obwa kugamba nti olubuto luyina silwa waka tolujjamu. When you are about then you are killing evidence. Sara kawa mbabazi. Kakati kano kwa tumwebazi. Nga kukalu uoza. Mbuka inzo kumpo umulimo. Kumi. Nalinja mbamute. Nalinja kubatu mwebazi mbamute. Tumwebazi ya kutala mvijo. Hey. President wantwala mu president's office. Nika gamba mkazo mtore ya liyo. Muteke mkate guletafo na msala. Abule chale nalinja kutukwe. Waka jiji singa uwebazi. Nalinja muta tumwebazi. Nakati namusanga muta. Kakati, bichima na umulema,
Nibale kaba gamba kwa nu, tumukundi. Na bila kanaka nafikika nu vision, katumwe kanu. E waferi yomu ni mumkazi wa ambu tuma. E woman came to me. Wali yomu, banabaku wado umu ni mugendo uwe nyoko. Matu mvuma. Die, milioni atana atandu uli mwezi, nilinjo baka abusenga muti. Habana bangebe banga. Nilinjo kwa nungu, mkatile wu. Fifite milioni, mkumazo kunjoga. Nezo wandi zikuwadi, milioni atana. Anti, newa zikuwa mwe milioni ya biti obesa. Wakati nkukuli, timusebe ni habala, kunze kwa tabaliza. Tiyante gira. Ntinze bwe mvawa nusiko mau. Ya kuanda maindinga. Ya, ye ya liyaro goza. Elana mutu nuri ya buwendi. Omanyoku wandi, Museveni ya gamba. Do you know how to write? Ni mugamba denko zesaji. Abili opule sekitari fugungi. Nga ahambori inga. Nzikizize chie nkolachi. Jicha kugamba. Changamba. Yeti ya tege ila ntinze sija kola yu. Nalinja kuwa tumweva ze muti. Museveni was encouraging me to commit murder. Ninja banka aso mutuwe. Nemu niyo vizu ni nyamu, bamu asa umutuwe. Mibwe ngeenda mba ngezi. Emiaka msamba, niye liyako zi. Resistance ya miyaka msamba. Kakati Museveni, mchisela chino singa kuzai mstreti ya usi. Sikola. Luwa chati. Ebya nabi, emiaka jangi, sicha njaka lagu hafe kwebaka. I want to go home, bampo butuwe miyaka itani, nisikaze miyaka isatu, to live. Emiaka isatu unagwa kungofa. Yes, I know. Kati njaka lagu hafe biyange ngede wangi. Chengu nyonyola chiribu echiti. Tipolitiki suwa wa nitimukorachi. Tiba mutegera ba. Tiba mutegera. Mbori lwata tegera politiki si. Ebisi kadebio na. Wali we namba yezi ja. Obamu joko la foba uwa. Nipakupuzanti. Explain. You explain the diagram. Baizo kule sile moto kove nyonyi. Kaso jite nyonyi. Nyonyi no jite moto kove good. Kubaba kubuza ya mifiri mika, yukulachi. Iranze bivuza ya bisabi kula anga. Uvuli ebinesi, nizika sibi kula. Buogwa A, tebata wanagulachi. B. Ewe wedi. Ewe wedi. Kakati abantu bawana, abasingo bunji. Bako le bivuzo, ebya ABC, kasogwa A. Echitekeza na chino bato chimbanyi. Kati ya mkuburi ya chicho, titude, leti miteri yo. Omukule mbeze ye nabu wakula baru wanirobu yenza nawe wenyini wakangu ukuze nguinaba kazi banji abana bata andiko ukuruwana urubusika gundi ya jobu tuwala yes, izinacho iranze mirundi nabagamba wange one the most educated person at the time of my death ya joku unsikira mufamile yu? Yes, mubana ba. Asingo kubanga muivu. Sinza kudi ya mwana wangi. Insigwe manyi. Niwa musikisa hata ina magesi. Niwa bando batade kuchisiri. Yes. Kati mwenama muba bagesi inga katibe nina. Hati nina yu umu charata asoma. Aruhore za mjambia. Haizo basikira. Mienda zina jambia ye. Ye wa jambia ya atema teyasoma. Namureka yu delivery zini. Zini no mwana. Lebe ngula. Yes. Lebe ngula. Lebe ngula. Lulibi luachi. Ye kabaka waba tebele. Lebe ngula. Abazungu veja nebamu limba. Nebamu gamba. Nebamu limba tiensiyo. Ujiwade Queen Victoria. Katilebe ngula. Abaye na mkwano kumu minsani. Na mga nti, indaka ni yuwa kozina hapa sungu, eri wako macha. Na mga nti umutaputa ya li descent. Libengule ya ito umutaputa, na mga jisomele mu. Njivulili. Njivulili. Ate, ate, na msala kumu tuwe. Libengule na ita yomu lala. Na wandikira Queen Victoria. Queen Victoria, abazungu bo, babi ya si yangu. Bako sisa mutaputa ni babi nsi yangi. Niyo mutaputa musaze kumutwe. Wanu kwangerebe ngula. Ngola bie naku. Aba zungu wabali muafini kapu nasi bangi. Muli muaba Italy. Muli muaba Germany. Muli muaba chini. Kakati sika kasa. Obanga. Dara. Aba kubie bazungu. Lebe ngula. Yola aba zungu wana. Naba salake mitwe. Nina mirundi lebe ngula. Yo wakusora busazi mitwe. Ye mkambwe nyo. Mirundi lebe ngula.
yetabera na mu public baganda betabasala ke mitwe kati nina saliva kiri saliva kiri musajja muwanvu bwati na muzala mu mudinka musajja muwanvu bwati saliva kiri wenje ni mtu mira saliva kiri ya kubama cha na mufumia set out nga museveni acha negotiyenga ni mbabazi yoli na mbila unapitio mundu ya fuga mseta use katumu wanu juba nga machaya kaloko kubanga machaya liaja saliva kiri na mbula mweri nya saliva kiri nina mirundi rebengula nina mirundi saliva kiri msajja na mzala mumudinka muwambu wati mundu kwa ya uli na waguru atuma ntima mmanji ndoza mtani wango yali mu parliament omuyi ya banunye nyo nina bana bange babiri nantongo noyo John be banunye baganda babwe era bagenda ne bangamba bintu mayi be basipaisi ne batuma ne baganda yo yatufanana amo yatufanana nti yatufanana be baleta report nti oyiwafe bali aba babiri nantongo azali bomuchara mulala ne John azali bomuchara mulala nebe bakola ki bibaleta abana kakati bantu ba ono junior somulaba junior bali abana bana mama wa biyombo nina bobe eti mamu ati lwaki anti wali wa abaddugavu naberu abafana nanzo mama wa biyemuddugavu kati bantu bayita bano abadinka oyo junior ayita bana abadinka ye musajja mulungi muki these things happen kati za family yange njimanyi bwemba nkyuzinga omusika kyobola banze nagamba tisina musika nazimbe amakagobwa saba kukunavu okubera saba kukunavu bajja kulondanga buli myaka eki ena tamu zezi bili myaka munana gwengovwao gwengovamu oba saba kukunavu bugenda kubera ko amakagabu era wegaji gagwetongodde kakati nze nonya how to minimize the cost of chi the cost of living succession je nkunyonyola yabana okutta yabana okurani obusika alleviating mechanism tifwa baganda twategera bulungi nyo obusika obusika abalangira bonna babayola yes ne babutwali womutaka kasujuli binga omulangira avuddemu Nali uwakabaka. Elinya bali tuwala mulichiko lwa Buganda. Ulichiko lwa Buganda kwa uishiza. Kwa tuwale wa Queen Victoria. Obaba sikaba Queen. Yes. Kakati, haba sika deo. Ngoene rinya liisemu. Baba vacho prisoners. Baba bagalira. Umulangira. Mubuganda bwaba inajara katambula nechide. Tubidi zekite diari. Nchoye mulangira jia. Aye. Umulangira. Saba langira. Taba dis abeda distant relative of the Kabaka. Why? Bwatula kuna mulondo. Abaji tutti. Ni bakuba mujakuza abamu wambi. Kakati because of this fear, kakati mu Uganda tutuse kumbere eyo. Whether you like it or not, people are positioning themselves to succeed Museveni. Even if you go to parliament and the parliament enacts law 7 years. There are two factors. Even if you extend the president term to 7, yes. Have you negotiated with God to extend the life of the president? No. Yes. Or you get the Kubanga mukama hizo muita mbaka. Sawa yo namuita. Chovola bana wandika mukatapo kange nemba gamba. Mwinyi no kubera na katiba. Akasengeja who is a good leader. System limits. A bad leader also. Yera gira wo. Abacha alina muwana mutu. Ni mumbu tegera. Mumbu tegera nti gundi. Ntio yo. Kendo chetikiri wako. Elinda azitakumenye lako. Yes. Kitegeza safeguards mu constitution. Ze nkuru. Na hibu mwuzi jiawane mugamba. Katiba inasente. Yes. Ba inasente piti wali wa inasente agulabu liyomu. Kitegeza. The problem in Uganda now, much as you can bring the 7-year term, yes, ni mubiongera yo,
Can you negotiate with the God to extend the Museveni to 100 years? No. Kati echiruma Uganda chicho. Success on battle. Okutemulwa kwa Katumba Wamala kwekusa ku nsonga eyo okusikira Museveni. Yes. Basubira Katumba Wamala inzo okubanga. Katumba Wamala muyine ebintu bisatu. Mm. One. Muyine egwanga lyamwe lyayingira mu Al-Qaeda. Yes. Abantu kyebatamanyi nze bwe nsekerera abantu ba Uganda ne security ya Uganda. Mm. Do you know ti Bin Laden yali Sudan? Wani wafe? Bin Laden yamale Sudan ebbanga ddene nga line tulabi. Kubanga mu kiseera ekyo tulabi gundi ono bashizi yegera ku tulabi nga ye tulabi wa dini nengo no waki nengo no yamutaddewo nga mu kiseera ekyo Sudan njavu. Nga we call a budget is well a radical country, Saudi Arabia and Yanyamba. Era Gundi Yagamba Galang. Now that we have discovered the oil in southern Sudan, the war is over. What was this one near Yabwe? Katrina Songa College. It won. Mao Yagamba, Timusavani Agambiachi, teaching a message of Tarwakuni, Nsiko. Mao Nagan to Tarwit. Because Museveni has come, has now reached the level of not finding excuses. He wrote a work on his work. Kakati mbagamba. Nti. Tuina chitita jio. Nga ichuvamu geograph. Abazungu. Bate gira. Kale mweitini sikise tu. Murukumu runana kanga mwebidi. Bari bagala mugachira. Ogutwala. Yes. Era abajja wano abatuluki mwanga atume Stanley alitabason bajira mugachira. Ti omugachira ogubo gudaivatinga. Misi zeberawo. Tebe. Kakati today when you look at the things. Revolution zivude Misiri. Revolution zivude wa. Sudan. Revolution zingide wa. Uganda. Uganda. Musajja Uganda. Omuzungu chijoya, omusawe chijoya, tulagula. Tiemia kalu endao wejiriita. Mujia kulabu omuzungu wajabuka. Ngagobe lele nyanja apikitolia. Okutuka munsimu nonga serikali. Serikali cha Ruswahili. Chitekeza government. Tia omuzungu, omusaje chijo. This is why. Yes. This is why Bishop Hanning itonibamuta. Ukubanga ya furumira manju. Yes. Alito buwa kabakabu wa Buganda. Alifa manju. Alifu zawa alifa mchi. Alifa mnyolo. Omnyolo ya buzawa. Antifa Abaganda. Umwezi tana. Tuwa iti sumanyiba nyankole. Umanyiba nyolo. Tuina yoro urugeru waba nyankole. Faba abawezi tana bu. Natu wa ita banyolo. Obuza anga mnyolo. Tiokute ensuwa ndi okenda muga. Akanyolo kanu. Uina yoro urugeru waba nyankole. Atuli. For us we didn't know. Yeah, like the French and the British. Twali tumanyiba nyoro. Abaganda bali bamanyiba nyoro. Na abazungu bali bamanyiba British na ba French. Yes. Kakati nkugamba. Ti President Museveni miaka jatu sem. Tuyine ebizibu ebi. Bisatu. Ebizibu tuyine biri bisatu. Nti. Omukulembeze. Amusikira avawa. Mukiseera kino abantu kibatunuli. Semu Baganda. Umwana umwala abera disqualified. Tasikira kitawe. Ninachiwala changa bachita Maria chamfana ne chimalayo. Neta inza ku, Maria tainza kusikira. Tainza kusikira. Era bwola mama we na amalande takolu talu Maria yingirirawo. Maria tufanagana Maria. Maria anjakala nnyu. Yes. I know. Abana bangemba mani. Ti abana bang Maria. Bonna banjakala. Ne Maria ye mkwano guo waliwo ne wini nakana akalakato bozi buto na abatu banabalala ne abana bawala bagala nyota atawa kitufu era bwe waba awe fujjo ewaka ate abawala baba kusaidia daddy nawe na nawe ovumanyo daddy abana banga bawala ba wini yo yo Maria na ntongo ye mukambwe mukambwe ya tu balancing afenda nene ye mukambwe kagati tumale okuboza cashment areas. Yes. Omuzukuru asika. Omuzukuru asika. Yes. Abana ba muganda obasika na obasika
umwana wo kubanga tuwazala kakati chechiri mu Uganda baka tumba wamala bazukuru sibana era katumba wamala yabuziza batero lisibanja kazache bakuwa kazache iwe possible successor uli muzukuru asobola kusikira jaji era nabagambye nti bana abamaje bakatumba wamala they have a problem katumba wamala believes ti abantu bamwagala nnyo yes omulalu omukazi bwatambula nga taina ngoye balalu banne tebamukwata ayito kanti mpunya bali baagala kya bukazi Katumba wamala and others believe that nobody wants to attack them kwekwejjako n'obukuumi obumala yes and two bakatumba wamala balina siole tujinda mu psychology therefore you want not to attract assassins make yourself cheap to kill kakati katumba wamala yalowooza mwejja kutambula katumba wamala yakubye ku mundu aluwadde sasa erimu yabadde ayine mundu yabadde tagirina nayo era singa tebamudusiza mu kayumba ate singa katumba wamala yajjeko omuserika lwaki katumba wamala siyabadde na mundu wakiri eyiye ewafiire omuzira tewabansiitaano katumba wamala abadde takyalaba kyemutambuza nakina AK-47 emuzitowerera kyobola abanti fe abalowoleza mu shiriki shiriki tezitowa shiriki tezitowa edogoti katumba wamala yafuumuze omwana naamugalire ne mukayumba k'enkoko nga taina yadde tasobola kuba yadde muntu wokubiri ne kayiira kayiira yabuuka ekisenge nga tainaki ngoye Mutesa yate ye yakuba n'alemerawo yagenda ne mundu ye oyo yali musajja yes bano bagenda ne bagambu kaggo mbu bobeera jje n'otambuza kaggo mu nsi munsi ki gy'otambuliza mwaka nti omulalu ajja kwegala omukazi weyebamba omusawo omuganda ayinza okugamba omusajja tigenda omweberekeko ofuna obugagga amubambula This is what it is. These people don't know. Katumba wamala longure believe that he did not need AK-47. Museveni ajina. Atambula nayo. Museveni atambula nayo baba mulumba. Yali fumuda amasasi. Yirwanako. Museveni okay. AK-47. Mubera misweto wana inawo ajita. Katumba wamala yatuzo okuduka. Nge mundu yokaji aina sajjo woku bilgwe nalabiye akaba ngo mwana omuto yasoka yali mkuu kwago woku bilye badde katumba wamala katumba wamala did not fire a bullet he relied on the support of somebody else singo mulenzi ono teyakubbe masasi babadde bakomyewo kubanga waliwo yabadde ayina esimu ng'akuba abaganta fudde bw'otafa baba wako hafu atinga bagala kijudde yes nze bali bagenda kunzi milioni 10 bwe batanzi tangamba kutte baba wana nachobe bali bamuti ya bilioni baba walukanga nira tubafira mwa anti nedda bagala batwale ziri enyingi kubanga mission baba yezemu kakati nkugamba tuina alukaida tuina succession battle President Museveni a few days ago ya mentioning that we are about to go to Congo Isani Congo who is there Isani Congo chufurukwa mulimu ADF mulimu ani katika nkubuza if Museveni decides to go to Congo nasara watu assign an experience general and he again Katumba wamala yes kuba Museveni yasobola kujja kuba minisita yes. Nakugandi genda ki ekongo waliwo ono omusikyala abuuziza Esther Kisakya agambye nti Katumba General Katumba killers are on this ESO project raising of Uganda Rwanda tension in Congo no wonder Congo's leader died miscellaneously if arrested I'm sure killers will be Muisani Muisani ulira Muisani Congo but he no muitali What I'm mentioning is that if Uganda is planning to go to Congo, to Isani Congo, who is there in Isani Congo? Because initially, NATO wanted to establish a base in Congo. But the Belgians
and the French realize Baba Kubi Demari. Yes. Baba Faransa Baba Kubi Nyo. Yes. This is why Rwanda is becoming a command of a French Ekomoko. Baba Faransa Baba Kubi. Yes. Kakati Kubuza. If Museveni has declared that he is going to Congo, what if he chooses Katumba Wamala as the most experienced person in the service? Ira agenda Katumba. Anti kakati kwa mutegi. Two, echokubi. Abasajja abo bwe mulaba abaalukayida bagezi. If you kill Katumba Wamala, you can prolong this country into civil war. Baganda nabogo batunulide kadaga abashaka go batunulide African politics rotates around ethnicity. Anybody who does not realize much as Basoka want Museveni, much as Basoka want Museveni, baina go bamwagalirako tebagante kubanga andi kubulide ti Museveni yali badeta mu Buganda kuba ye yazawo bwakabaka. Yes. Naye Museveni Buganda tebamuvuma. Bamuvuma bulungi. Museveni yazawo kabaka ne kaba ne Museveni kabaka ne Museveni ne asinza amanyi Buganda. Museveni. Kabaka. Kabaka Buganda kabaka. Naata kubirwa simu. Naata kolirwa ki. Naye ani yamutekawo. Museveni. Osobola abaganda batubuuza nti ennyondo kakulu takulirwa. Ennyondo tekulira jinja. Ennyondo bagiteekawo obuteesi. Ejjinja was created by God. Abaganda bakuga kakulu takulirwa. Abaganda baaliwo wano. Museveni took advantage of Buganda. Abasajja bali abaalukayida basoma. If you kill Katumba Wamala, you can plunge the country into a civil war. Abaganda ne batabuka. Mukubye abasoga, mukubye kadaga, mukubye mutadde wali, munaberawo mweka. Kubanga nkubuli dine kugamba. The first thing I've told you, iti Al-Qaeda te kuliru wa siru. Babala. Al-Qaeda kuliru wa PhD. And I believe we have an Al-Qaeda cell in Uganda. Kaongeza karonji buli mje asenze dokuliza consultant buli bulungi mje bale kujja mtu saka engalo nange ntumbu dengabe nabasubiza ntengera kula bika kusawa zijja kubera bilize nyine za kaongeza kalero.